Ekibiina ky'ebyobufuzi kyonna nga kyazimbibwa ku mazima n'obwenkanya, nga kirumirirwa Bannayuganda, nga kiraba nti ddala kituufu Uganda teteredde, nga kikiraba nti mu ddwaliro teri ddagala, nga kiraba nti omusolo ogutukamulwa Museveni agulya na famire ye na mikwano gye egy'olubatu, nga kiraba nti abasomesa n'abasawo tebasasulwa bulungi, nga kiraba ettemu erigenda mu maaso mu ggwanga, tekiyinza kwetaba mu mukago gwa ipad ogutaba ebibiina by'ebyobufuzi. Tewali musiraamu yenna okuggyako nga si musiraamu asobola okwetaba mu mukago gw'abatemi b'embizzi. Ffe nga aba opposition naddala eno mu NUP, ebigendererwa byaffe eri eggwanga birala nnyo ku bya Museveni, kubanga ye Museveni yajja okuzikiriza, okutta n'okusaanya, ate ffe twajja kugaba bulamu. Eno Uganda bw'eba mulwadde ali ku ccupa, ali kaguwa, kye bayita okuba kaguwa, naye nga Museveni yatugumbudde omulwadde oyo n'amutuusa ku extent etwalibwa ku kitanda. Kati siyinza ate kuteesa na muntu y'omu ku buti omulwadde ono bwaddizibwa obulamu oba ku by'okumujjanjaba kwe, ate eyamutuze ate nteese naawe, kiba tekigatta, okuggyako ng'era naawe oyagala kuttira ddala mulwadde, kubanga toyinza kuleeta mulabe yamutuusizza ku kitanda kwali mbale tuteese ku bya bbiru z'eddwaliro, abasawo bamujjanjabe bulungi afune obulamu obupya. Yoweri Kaguta Museveni neggwanga yalifuula makaagi, yalitemako omutwe, liri mu kuvunda. Kakati omuntu yenna akyalina obuvumu obutuula ne Museveni ku mmeeza muteese ku lw'obulungi bw'eggwanga, gwate oba mulambo ogutambula. Museveni olwaleero ffe tetukyalina kuteesa naye ku byakuzza ggwanga ngulu, kuba ye yalinnyika. Kintu kimu kye twagala, kuva mu buyinza mu ddembe. Tewali kya bbeeyi kyayinza kutukolera kisinga kuva mu buyinza. Ne bwatuwanulira omwezi n'agussa wansi, ne bwatukomezaawo Yesu wano mu Uganda, Museveni n'atukomezaawo Yesu, tetuyinza kukisanyukira nga ye kukeera kuva mu buyinza ne buddira abantu, kubanga bw'abantu. Twateesateesa dda naye, munnange vva mu buyinza, munnange vva mu buyinza, n'agaana. Kati tulina kuteesa ki ekirala naye? Twamuwa chance ezirokoka n'agaana. Mukama bwe yawa abantu chance ng'ayita mu Nuuwa bayingire eryato bawone amataba, abajeema Mukama yatuuka ekiseera nga takyalina kyabakolera okuggyako basaanyawo. Kakati mwami Yoweri Kaguta Museveni yamala dda okujeema, tumukubye enjiri alokoke ebigaanyi. Kakati ekisigalidde kumusaanyawo. Twagala buyinza bwaffe, tetukyalina kyetuteesa naye ku by'eggwanga, kubanga omuntu y'omu gwe twagala tuteesa naye ku by'eggwanga ye yalitemako omutwe. Eza ipod mutwaleyo mawu, ezo twazirekera mumawu aliire wagazi, konna akavaayo mawulira wagazi mu ipod. Ffe ekigendererwa kyaffe tekyali kyakubeera bakwano ba Museveni, kubeera senga twagala kubeera naye bakwano be n'akawungeezi mu State House tusobola okugenda. Ffe kyetwagala eki kutuddiza buyinza bwaffe n'okunaazaako ensi Uganda omusaayi gwagiyiyeemu. Abaana baffe, baganda baffe ne bannyinaze ne bakitaffe bafiira mu ddwaniro eruweero, omusaayi gwabwe gukyatululumira, bagamba twafiira bwereere. Omusajja gwe twakweka, gwe twafiira, yatulimba, si ye yali omutufu. Bye yasuubiza tiffe ne bwe tunaavaawo abaana baffe bagenda kunyumirwa Uganda, si bwe kiri. Omusaayi gululuma. Ffe twagala kwoza musaayi ku ggwanga Museveni lye yayiwamu. So today tetulina ngeri ekwatagana na muntu yakulembera kufa kwa bakitaffe. Ate n'akweka amalaamo g'abakitaffe, n'akweka ebiraamo by'abakitaffe, kubanga ebiraamo by'abakitaffe mwalimu nti nfa naye nkulekedde abaana bange balabirire bulungi ng'abaana bo, kuba nfudde ku lulwo. Yagayuza n'agakweka era n'ava ne ku kiraamo kyekyali kyogera. Ngera mutugamba tuteese n'oyo, tuteese kuki? Kalidinaali ateesa n'abasamize nti wasanze Kalidinaali Emmanuel Wamala omutiibwa ng'ali ne Mama Fiina bateesa. Bateese kuki? Ffe tukolagana na sitaani. Nabagamba ddayo weri Kaguta Museveni sitaani. Okuva sitaani lwe yeewaggula Katonda naddu, Katonda n'amukasuka ku nsi n'amugoba mu ggulu. Talina mpuliziganya naye, tateesa naye. Kakati okuva Yoweri Kaguta Museveni lwe yeewaggula ku agenda gye yatugamba nga tumuleeta mu buyinza, nga tuyingira ensiko mu Desemba wa 80 wa 1980, kasita yeewaggula n'ava ku agenda eyo, ebyaffe naye byakomaawo. Tetukyalina kyakuteesa naye nakimu. Tumugamba ekintu kimu, atuddiza obuyinza. Museveni takyasobola tereeza ebyo byasoma, tasobola tereeza byasoba, kubanga Omuganda agamba nti akakyama amamera. Kakati akantu akakyamira mu gyekinaana musuubire okukagololerera eno oluvannyuma lwa decades 3 namba zigenda namunnya nga tukyagolola ki oyo. Nabagamba Museveni bwe luba lugoye lwagwa mu bisooto mwe bakubira bulooka, tewali detergent yenna kaabe Jik akyasobola ddunyiriza. Kakati mmwe abagenze mu mukago ogwo muteese eki naye okugjako amalya nsimbi? Muteese eki naye? Ffe nga ffeeno aba NUP, abaalondebwa abantu, abaagalwa abantu, era nga n'essuubi ly'abantu lituli mu ffe, be banaatulaba nga tukutte ekkubo ne tutuula ne Mwami Yoweri Kaguta Museveni, tekigenda kuba na njawulo nga sheeka ekibuli ekifaananyi bwe kinaamukuba ng'ali mu ssabo we wa Jjajja Bujaagaali. Kaakati naffe tetulina ngeri ya kukwataganamu na musamize, kubanga fe ate eddiini yaffe tetukkiriza kukwatagana na basamize. Eddiini yaffe tesaddaaka bantu. Oli omusamize ye n'okusaddaaka asaddaaka, era nga mutuga tuteese n'oyo. Baganda bange ne bannyinaze, twagala ekintu eki, obuyinza bukomye mu mikono gy'abantu. Tetukyalina kyakuteesa ne Museveni, tetukyasobola kuteesa ku economy ya ggwanga naye, tetukyasobola kuteesa ku security ya ggwanga naye, tetukyayinza kuteesa ku butya eddwaliro bwe lifunye eddagala. Twagala ekintu ekyo, ave mu buyinza. Omusota tebagukuba kawuuwo, bagutema mutwe. Museveni tulina omutemako omutwe, tuzimbe eggwanga eppya. Abanya bampita Yekolera. Tewerabye okusubscribinga ku YouTube channel gye bayita Yekolera Official n'okusharingangako bye tuba tutaddeyo. Tambuza vidiyo eno etuuke ku Mawu ne banne, mu bagambe baliire wagazi konna akanaaba kavudde mu mukago gwabwe, baliire wagazi. Tetugenda basaba.